Mama nyaba mbinda. Mama nyaba mbinda. Saza Kyaddondo lyetesetese bulungi nga twetegekera omuti level gye twazzeeko ya quarter finals. Ba coaches abazanyi bali mu shape n'abo abatono be tuongeddemu mu departments ez'enjawulo twetegeka nga ina bategeeza Kyaddondo teyajja kwetabamu. Kyaddondo yagala kikopo omulundi guno. Nyongera okubiriza abawagizi bange ab'Kyaddondo okujja mu bungi ku lw'omukaaga luno ng'ennaku z'omwezi 16 ku kisaayi kya Omuzidaleni mulabe nga tufutiza buddu omwaffe